Okay. Alan Cruz is my name. Celebrity Track kwe mkutu kwoli gena maaso berengo subscribing oberenga ate weyongera okumanya abantu abenjawulo n'abavuka bannaffe abikibe bakola okufuuka kye bali abamu balaba ku TV n'ogamba naye kana akawala nga kaleekaana nnyo kana akawala nga kakubakere nenga you've never gotten a chance okumumanya abamu ne mumujajinga of course abamu mujajinga ku relationships abamu ne mujajingira ku bintu ebyenjawulo abamu oggi wasoma naye mupiwa naye fulamu manye nnyo abamu wakumusoma naye mu businia tu abamu ne muwayiriza. So this time round omukyala ali mu hot seat bamuyita Jomi Nancha. Erinnya siri ekyo nyinza Jomi Kyago tulina olunaku olwaleero agenda kuba atubuulira ajjani ye nenga watu believe me she's beautiful. You're beautiful. Thank you. Thank you. Mba mutuufu okugamba nti Shani yebale oteeka sente walaba. Jamie, you're laughing. It is his pressure over my pressure. Wamanyi. Yateeka sente walaba. Kale tugendera. Tugendera abalabi mwe mutuwe ekyokola ki. Ekyokola. Oli mukyala mulungi okimanyi? Thank you. Wafaanana ani? Nafaanana taata, nenfaanana mama, ndi mixed. Beekolamu omulimu ne baako. Oli mukyotala? Nedda ssebo. Ndi mukazi Muganda Nancha. Weddira ki? Mamba. Akabbiro. Muguya. Kola omubalansi enkutya? Sirya mamba amazinywa. Ne wabuuza ebibuuzo abantu olina olusulo babuuza ebibuuzo ne nkulengera ku muziki ku luguudo kubukedde awo ne ŋŋamba omwana ono naye leero oli mu hot seat. Ate nga mu reality nina ensonyi. Ebyaddala. Ndi mukazi wa nsonyi. Ebyaddala. Actually ntya abantu. Nze ng'omuntu ebintu ebisinga okunyumira ku Jomi oli mukyala mulungi. I love your hairstyle. Thank you. I love your smile. Thank you. I love your lips. Kino nga kiringa kiri personal. Tekiri personal. Just osiima busiimi. Nogamba omuntu amulina walonda bulungi. Basobola kuyita maamaani? Makelsa. Malukesa. Malukesa. Sound yange eri abayitale. Awo ebibuuzo bijja kugenda wa daddy we. Not me because it's not my it's not me. Yalijjayo n'aliteeka ku table. Yali daddy ye yaleeta ekiteeso ebyo our papa. Omukyala akulaba essaawa zino asooka kwebuuza kimu. Manyi buli muwala walaba muwala munne asooka kubuuza akozesa ki? Skin ye ngeri fresh. Ng'alabika bulungi. Okozesa ki? Nze ebizigo what? Kyokozesa okulabika obulungi. Face okulabika obulungi. Onywa amazzi ku makya? Onywa ku ki? Not much. Nti oba nkozesa ebintu ebiri awo. Just nti olina onywanya amazzi okubeera ne face eri clear. Amazzi warm water. N'akazigo ne wesaako. I use Choi Plus. Choi Plus. Kazi banno banaabitegeera. Bizibuzibu naye oba ne ku ssente obitegeera. Jomi Nancha gwe tuyina abasinga mumulaba ku muziki ku luguudo nga abaweereza programu yamwe eyo gye musinga okwagala ennyo ng'abuuza ku bantu ab'omu butale mukyala tasiba zikweya bw'abeera ku TV katusubire ne wano tagenda kusiba zikweya. Jomi, tutandike. Omuntu yandyagadde okumanya Jomi yani azaalibwa mukyala ani ne taata ani? Jomi bamuzaalira ku kaalo ki? Tandikira awo. Okay. Amanya nze Nancha Jomi. Nzaalibwa omukyala bamuyita ye mukyala Nasozi Florence, mukyala wanjo. N'omwami bamuyita Yensubuga Joseph. Bonna balamu. Daddy wange awangalira ku kyalo ku kitundu gye bakiyita Jeza.
Jeza Kirwa. Jeza kiri Mityana Road. Ne kati gyali. Yes, gyawangalira. Then ne mami wange wali awo bayitawo Kirekabbira. Yes, wali amaka ge naye wawangalira. Kati ku bonna okuze naani? Mami. So much. Nakula ne daddy ne mami, but after some time they had to separate. Then I had to choose ngenda nani. So I went with my mother. Okulidde mu bulamu kika ki? As in, ng'omuntu eri agamba twakulya kamooki eyo nga tutova nga tukola ki, olina agamba kale daddy yali ayina, but of course mami yali tayina, nenkulya mu bulamu yaso. do you know why I don't feel comfortable to talk about that life? Oba kinkakatako gyogera. Kikakatako because it is inspirational. Kiina ekyokuyiga gye kigenda okuwa omuvubuka ali eyo. Do you know why? Nze ndi muwala eyakyawa okwagala abasajja abakulu, okwagala abasajja abafumbo, okulaba omuntu omufumbo naye ng'ate bakiyita batya kubaliga ayingizaamu third party Okwenda. ebyo. Do you know why I hate so much ebintu ebyo? Because bye byaleetera okuba nga mami wange ne daddy wange bakola ki? Baseparating. Ate bwe baseparatinga, of course, trust me, wadde Abafirika ffe tetukifaako nnyo, but trust me, naffe Abafirika, when our parents separate, abaana babeera tortured. Though ffe Abafirika tetukiconcentratingako nnyo. You know why? Kale tugambe nti mama abadde akola ne tata abadde akola. Bw'okera ku makya n'ogamba daddy, I need a pen. Daddy nagamba, I'm not fine. Ask mommy. Kitegeera. You run to my mommy nagamba, okay, get this, genda. Wanerukera ku makya nga daddy talinaawo kasente kagula mmere, but mommy has. Okitegeera, that eyo effort ogiraba yebeera awamu abazadde bwe babeera bakolaganira awamu nti kiba making okuliving a happy life ng'abaki abaana. N'ekirala kibayamba okufuna both love from a father and a mother, n'ensi ne baba exposingira n'ensi kwegamba omuntu akoze ne single mother mulimu ebintu bingi byota experiencinga mu bulamu bwe ate oluusi ebyandibadde ebiyamba ekitali kwona akuze ne both parents oba ontegeera. So when my mother separated with my father, ekyali yaleetera ndowooza separatinga era kufuna third party. Ate most cases, I don't know why these third parties we bajjamu balina ebintu bye bajja nabyo nga bo byabwe ebigendererwa byabwe. Omugenyi yazze. Yes, omugenyi ajja bajja n'ebigendererwa bya njawulo whereby you find yourself nga you can't stay with your father anymore. Nga the only option you have to be with a mother. Mama wange twabeerayo ne mami waffe ne mami wange mbeera teyasooka kuba nnungi, though later yatuuka essa nebeera okay because she's my role model because ali so hard working. Oli omukazi wa ddala, just know, and I know ne daddy wange gyali amumissinga. Yes, I know. Because one day right now twali makulu kati ekiri fane twali tutudde ne daddy waffe n'atugamba ddala effujjo libeerawo, but I really miss your mother so much. Yes, mutima nenkitegeera eŋŋamba era nalina kye napikingawo ng'omuntu akuzeemu ne ŋŋamba mulimu kyaka ebintu ebimu bye tukola mu bulamu ne tubikola nga oba tetulowoozezza nnyo ne tubisalawo oba nga tulowooza ki, but later ate ne tutandika okukola ki okubyejjusa. So embeera yasooka kubeera si nnungi because I remember those days twali tukyabeera Sumbwe because banzaalira ku kaalo bakayita Sumbwe gye banzaalira ddala. Sumbwe Bulaga, you know that side? You know that side, Bulenga. You know Bulenga? You know Mama Fina's place? Then waliwo ka trading center koddamu ng'ogenda Mityana Road. Ayitayo kati we wali amaka ga daddy ne mami wange. So
awo we twakulira embeera teyasooka kubeera nyangu with my mother nga tata afunye mami omulala. Twatoba because my mother yali nga omanyi ba housewife abali comfortable nga laba buli kimu dadi aleeta because my father had money nga ali comfortable nnyo buli kiba kimutuusaako. Kati just imagine mweyo embeera oli agenza abadde asupportinga afunye patana omulala, patana wafujjo nnyo tayagala kitegeera n'abeerawo n'atandika ottoba ng'omukazi. Olina abaana balina osoma balina okulya. We suffered. Egyo emyaka ndowooza gyali emyaka nga 3. Oli mu class ki? I was still young. I was in P4. I was in P4, P3. Yeah. We struggled, we suffered. Obulamu mami abutandikizza ku ki? Singidde privacy. Okay, anyway, kale. Yatoba ng'omukazi yakolako ka restaurant awo naye nga omanyi buno bu home restaurants yakolako kona na buno bu hoteli. Yes, si hotel. No. Naye hoteli. Toninyira kaba kasilamu bubandoza bwa muslimu naye kati kano akewaka ngoyo olina amakaago n'ofisa some room oba like a garage n'ogitwekamu obutebe n'otandika okola kyokweyiiza. Eyo hoteli. Eyo gye bayita hoteli. Ngendeko mu ka hoteli. She did all that, but later nga womanyi nti ebitabo tebirimba. Wadde obeera awo n'otoba n'okola kino safaringa but mukama amala n'akola ki n'atukwesa n'akujjukira. Mama wange yatuuka ekiseera n'afuna gayi. Era ndowooza omusajja yali azzaawo na mu restaurant kulya mmere yaffe nga gayi mugagga nnyo biki kati n'ayagala mama byakola ki byasoma biki mama wange n'akola ki n'atandikira awo n'agenda n'akola mu kampuni eyo gayi. Tuli ne mwana muwala Jomi Nankya. Jomi. Dina savinga ne musimu yange munange nno. Jomi Nankya atugambye sofa tuli ku masomero 2 nenga tubuzaayo ndowooza nga 7 ku 8. Emiggo ejja kuwanza tojja saajagala. Ate n'olwakuba emiggo mami. Banga abasingo mamu tebakuba. Nani akulimba. Kisinziira omuntu busungu bwe bukomawa. Okiseera mama wange mukambwe mukazi tayagala nonsense. Yes. So after there nenzikakana nengenda kati nagenda nensomera ku ssomero limu era nemmalira eyo saddamu kukyusa ssomero bayita St. Pius SS Kiziba Kakiri. Wadde osomera walawalako? Yes, because simanyi yatuuka esaa ndowooza obanga oli stubborn nnyo. Nali I'm no longer. Kati ku ssomero nga mwabagamba bannange waliyo akadanke tuyingira bukyali. Since I was this young girl nga ndi stubborn nnyo nolwe nesimbawo ku ssomero nesimbawo okubwa assistant entertainment prefect oba bampa I think bampa naye nga nalina ogwange gwenkola information prefect naye nga tebagumpa nti entebe wawamba mpambe. Bana basoma mawuli entertainment ku parade. Naye nga ku parade sigasomerako agali gaba mu dorm na mu classes. Yes. Batukanga ekiseera. Aba student kuba student. Yes. Batukanga ekiseera. Nze nga n'abasomesa nabo nga bibateekamu. Kasitamba nga saakulabya ekizooke banakulabeko. Nasanze master ng'asalya ne Nakitto. Jesus! Banaye, may thunder fire that Jomi. Of those days, nze nali nali watabwe nga ndi ku ssomero nakijjanya abaana. Nze nga essomero ndituukako mu wiiki emu kiba bamala okubeera nga bonna bamanyi ne staff room entegeera. Nali mulungi mu kukola erinnya. Oba ng'erinnya sirinoonye, but there is the way.
we namanyikanga at least mba nakatuka ku ssomero nkolayo at least stunt emu nga luusi sigenderedde unknowingly naye abaana ne bakumanya ne ba teachers ne bakutegeera nti oyo Jomi Nancha yoyo ne batandika obuuza erinnya bakayitaani ali katono nga ndyawo abalenzi ku ssomero wabayisanga otya balinga mikwano gyange by the way wali tomboy I won't say that because it sounds tekimpulikikira bulungi naye I wasn't that real much nti ndi ekyo naye nga nali nsinga kusociatinga n'abalenzi mu kifo ky'abaana ng'obonga bino n'obonga neddiru tuzibeeramu ne tuzikuba nga neddiru tuzibeeramu ne tuzikuba nga abawala bancyankalanyanga nga abawala ebintu by'abawala nga sibisobola nga abawala balina nnyo embeera zaabwe nga kwegamba nga sizisobola nnyo tebagamba abantu balina lugambo kyokka oli oyagala kubeera information minister nabakijjanyanga to an extent akadanke katuukanga ku ssomero nga nze ndowooza mbeera ku these top 5 abasasula abasooka first 5 abasasula nga kwembeera nga nasasudde dda naye nga ntuukayo I don't dance wabula nga mba n'olupapula lwange ne pen mpitamu mpola kati Alan Cruz mbe nga nkumanya omanyi bino ebintu by'amasomero byabeerangamu masomero oba ne kati bikyalimu coupling ku masomero akyaliyo mungi abaana babikolanga kati Alan Cruz we nabanga nkumanyi nti oli wa Momo ne nkusanga ng'osalinkiriza oli mu kuzina oba ne Shakira nga nkwata akapeeni nga mbawandiika Alan Shakira nga nsirika nga nayongerayo ngogo gwenkola era nga bana batukanga ekiseera nga wanda waati ajja kwebuzaabuliza ku kisinga that just know I was this bad news awo nga pata eggwa tuddayo mu dormitory ntuula katanda kange waggulu ne mbagamba ndubawe mujje tulabe nga bajja abatudde ku makeesi abatudde ku buliibwa abalala nankyotyo nga sitankudde entalo woowe mba katanda waggulu naye nga n'okulwana osobola ate nga nsobola nga siina yadde amaanyi naye nga tewali asobola kunsonga because baali bamanyi oba ndina amaanyi mangi nga bantya wekalakasa nnyo obanga ku muntu agamba ggwe ng'awo ngenda kuloopa Alani ng'ambe nti Alani owa Momo musanze ne Shamimu Momo ne Shamimu beekwate how dare you tell my boyfriend you know what empisi genda kwaka bagenda kwekuba natuuka ekiseera nze nga emisango egibeera mu staff room nga giva ku girls wing nga temuli linnya lyange nga basooka kumpita at least they consult from me Jomi gwatera okubeerawo Jomi, tell us what really happened. Not even that. Ate nga tobulwa answer gy'obawa. Not even that. Jomi jangu olina okuba nga wabaddewo wakibaddemu kino nga I swear to God ekyo kyo saakibaddemu saakirabye. Aha iba naye nkulabe n'omusango nga munene nga tegwogerekeka nga sobola gwogera mu bantu kale wemba sobola gwogera mu bantu omanya ngenda kukozesa mpaka nkimiraako ku mazzi oyagala mbyogere kimiraako ku mazzi nga ne woba oli wa senior 5 nga ne wa senior wali oyagadde kuzanya firimu of course eyo pati gyoyagala ozanya nali manyi by the way nga nkyasoma era abaana beewuunya nnyo okulaba nga nkola ku TV bali bamanyi ngenda kuba muyimbi nali muyimbi mulungi kuŋŋaanya nenyinya ku case nenyinya waggulu bakatadu baku case nenkooloobya nga wompuli in fact ebyaddala nga tuvudde mu byolwali nga wompulirirawo eruyinza ogamba Irene Namubiru yayimba. Jomi omanyi okuyimba? Very well. Lwaki totuyimbidde wana akayimba ka Namubiru? N'otuyimbiranga birowoozo ng'oyo. Amasavu ennaku zino ndya mangi. Eyo kaliya.
oba yo kali yaki boyfriend kigojjukira gwe walina mu secondary? totandika nze nava mu secondary nga sikapolinze. Yes, I'm telling you that. Ng'omanyi dukola ku banno? Very well. No, manyi lwaki sakapolinga? Nali ndukinga, I was looking childish. N'omusajja okujja n'omulenzi okujja okunkwana nga ava kuki? Yeah. Akijja kuki? Yes. Because ze mulimu n'ebintu ebimu like kati ng'omwana omuwala okusuna amabeere. Kyaka kyajja ndi mu senior 4 bwentyo kugamba nga. Okay. Anyway, kati senior 4 gimalira ku Pius? Yes. So okuba nava ku kika ya senior 2 second term sadda mukyusa kisomero nabeerayo ku Pius nimbakala katampaka. Pius senior 6? Yes, paka we navaayo. Kati senior 6 wagenda ovaayo nga wookuze? Yes. Nga n'abalenzi kiriya? Ekintu ekyo ekyabalenzi saakisooka kiwa attention goge mazima. Ebyaddala nga tuvudde mu byo. Nga mami abagaana? Yes, mami ffe twaddange waka mu holiday. Mami yatufunirangayo sometime wabeeranga lwa Sunday if I'm not forgetting. Lwalinga lwa Sunday n'atuyita because ewaka ffe tuli abawala 5 omulenzi omu. Kati ng'atuyita n'atuula n'abatuuza awo natandika bagamba ABCDEFG. Nakugamba the choice is yours. Luguudo ki lw'okwata? Either go this side or you go this side. So nze by the way nze olaba wenamala ya senior 6 nali nkuze. Obwongo bwali butandise okula nga sikyali mu biri eby'ekyana ekito bye mbadde okunyumiza bye nakolanga ku ssomero. Natuuka essanga obwongo bwange okuze in that nti watulanga nange. Ng'emboozi gye nnumya oyinza okugamba n'omuwala wa myaka 3 kitegeera because nakula ne maama abuulirira. Nakula ne maama alina ebigambo ebikutambuza kwegana ne bukuyisa mu nsi eno ejjudde ebikemo n'abantu ababi. So omala senior 6 mu vaaka ekugiyitamu otya wafuna kyakukola oba wa? Yes. Mu vaaka maama wange yampa omulimu. Nagenda ku office kati maama wange nanfula market field marketeer w'ekibeera. Sales? No, field marketeer nga mpa buno bu bronchers nga ngenda mu field nga ntambula mu field nga ayinza okuddako awo n'agamba sente eva wala, you have to work. Olina onnoonya sente. Anyway, ekyo nakikolako ndowooza nakikolako mwezi gumu. Maama wange ne mutuuza wansi n'aŋŋamba Jomi, what do you want? Nimugamba ebyaddala olaba. Waliwo omukwano gwange ayinawo ka kiosk. Abekireka bbiri, I think they know this story. Ayinawo ka kiosk. Kiosk yali mugitundiramu bu movies. Naye bu movie buli kasayide n'ate ayina ne ka camera akakyako ebifaananyi. Nimugamba olaba, wetukola studio, it is not a bad idea. I started working mu bifaananyi. Nze ku Wilson studio z'ebifaananyi zonna zimanyi. This woman newe natandika, in fact newe natandika ogenda ku gundi ku Buganda Royal nga ntandise osoma. Nera nasigala ebifaananyi byange mbikola because nasomanga morning lectures, then morning lessons, then olumala okusoma sanga 6 ne nnumba Wilson koza bifaananyi byaba client byaba customer. Wayingira bifaananyi? Yes, nayingira ebifaananyi nga ngenda ku mikolo ne nkwata kamera nga nkuba ebifaananyi ne tufunawo studio ne tuligeta studio yaffe majenjete naye nga we could get money. Entonotono ezambeezangawo. Olwo muli nani gwe mukola naye? Nalina mukwano gwange. Mulenzi? Gwe nali nkola naye. Ate ng'eri mu trading center. Mu trading center ng'otambulawo katono okudda ewaka. Jomi ekitegeeza omuntu wakwasa kamera n'agamba nkubira ekifaananyi oli kafulu. Very well. Mbimanyi bulungi because bye nasooka okukola. I know photo editing, video coverage, biki. Yeah. Genda ku Wilson, obuze studio ku studio nakubako ne paparazzi. Do you know paparazzi? You don't know paparazzi? Bana mwenga mukuze mukulide mu soft life. Paparazzi nabyo bifaananyi biri wanti twagendanga ku mukolo nga studio yaffe. By then bino bye mukubanga tebakusabye. Nakuba mutu gwe nodduka ku Wilson bagaba abono paparazzi nterayo. Nobikomyewo notandika kutunda kimu ku kimu.
I did all that. So ebifaananyi mbira ku mikolo naye ze mbadde mmanyi muba n'akuuma awo kumpi awo bakuba ne baddusa. Bakuba ne baddusa ne bagenda bambi ne babikolaki ne bagira nafunangamu akasente just no byankipinganga busy nga sina na budde bulowooza ku boyfriend nga sente yendi ku mutwe ate nze ekirungi ne baza mukama yampa mama wange nakula n'omukyala avaluwinga ekigambo kola okitegeera ate n'akitussaamu nga tukyali baana bato so nze kuva buto bwange njagala nnyo kola. So kati kweyo saving gye wakolanga mu bifaananyi yaggwerangawa after saving? Eyo saving gye nakolanga mu bifaananyi bwe nagenda ku institute nalina okwambalako obulungi ng'abaana by the way kangusese okimanyi okutuuka ku institute we namanyira nti omuwala yeesiga lipstick. Gwe ng'otambula n'obumwa bwo. Very good. Nga nze sina buzibu nakyo we nayigira nti balina okusiba ku buviiri obulungi balina okwesiga ku lipstick nga simanyi ne basala kisige ku institute. Oyingira institute ogenze soma ki? Nayingenze soma journalism. Olw'ebifaananyi olwofunye appetite mugundi mu kamera. N'ekisali ekyo nze if you to bring my mother here n'omubuuza n'ogamba Jomi ye yali atya nze nali mwana mugezi nga nsoma ali mugezi nnyo naye nga mama wange ebiseera ebisinga nkomawo kati nga mu primary. I remember primary days nga okomawo ng'operforminze bulungi nakubuuza kuguli ekirabo ki oyagala kubeera ki mu bukulu by then nga simanyi kuba twasomera ku masomero wano wansi awo P2 P3 kusomera ku masomero ago nga nze manyi okola ku TV bakiyita TV girl. Yes. Obeera TV girl era nga mugamba I want to be a TV girl. Nayagalanga nnyo Side Mirror. You remember? Marula. Yes. No, the presenter yanyumiranga Irish Chebandula. Irish Chebandura. Yes. Ngera nandeka nemba ngoyagala okunaabisa ebyo ebiseera ngamba nti togenda laba Side Mirror. Awo nga ngenda kunaba nkugambe nga naabye manyi okunaabisa. Okunaba kw'obuto okumanyi ogamba fuma awero naye bali kuteera n'embolo okunaba bane okunaba kw'obuto kutawe. Onabira ku lubalaza? Ku lubalaza. Tuyagala Side Mirror akuleke so nga njagala nnyo okubeera TV girl. Kati we natuuka ku institute nali manyi ekyokola. Ne we nasuulira ne we nagenda kwekesi nali manyi kyenjagala nga nze omuntu though ate maama wange si yali ayagala. Awo twafuniramu obuzibu. Era nze abazadde abali eyo bannange abawoza mbu simanya omwana wange alina kukola kino kyenjagala mbasaasidde. Bakyafuna nnyo loosi mu baana baabwe. Omanyi lwaki? Buli lunaku buli lw'olikola ekintu ng'okyagala kakibe ng'oli takifunye mu mukisa. Okimanyi waliyo abantu ogenda ku university n'aba abaana bakola bi courses banane kino kikoso nagenda kikola ati okitegeera naye webanga ye calling y'omuntu webanga passion ye passion y'omuntu abamu awulira nabuulizi nga agenda Makerere alinye ku kasozi awo kati eyo loosi bagambe nti gundi naali Makerere awo ali mu kusoma n'okutikkira ne bamutikira naye nga ogenda omubuuza kati ekyo ogenda kukola ki? Eyo loosi but nze what I know mu bulamu buno ng'oyagala okusucceedinga always do what you feel like doing. Follow your calling. Like goberera okuyitibwako okitegeera. Mama wange yali ayagala mbeere musawo. Azaalisa musawo Jomi? Midwife yes. Tewandi bakambwe walidde abo? Oba okitegeera. Siri mukambwe. Yagwe naawe wazze wano ogambye ogenda kuzaala vaayo munnaamala okuzaala oba ggwe ebyo biganye. By the way nze soogera bwento natural. Nkuwulidde nga twogera. Tunajja ku kamera. Ali mukazi mukaka. Ndi mukazi omukaka munyinyinyi yabuulirirwa yatuuzibwa. Yes. Okay. So Jomi, wasalawo ogenda ku institution n'otagenda ku campus. Tuyombye ne maama twatukeesa ne tufuna misunderstandings. Tetwayomba naye twafuna misunderstandings nga ye ntwala Lubaga kusoma midwifery kyokka nze njagala kukola ki? Mama yatuuka ku extend nga ali possessed nnyo n'obusawo whereby yangamba tetugenda kukozesa pasilipi ya senior 6 tukozesa ya senior 4 osobola osoma midwifery okitegeera otandikira ku certificate because senior 6 I offered arts okitegeera
ne mugamba no sigenda bikola to make matters worse nankaka nasomayo semester sagimalako kale naye nasomayo emyezi ndoza jalinga 3 Nancy Jomi. Okay. Ne bangoba sinze yego ne bangoba nanyiga kati mu kunyiga awe abazadde awo ng'anyiize awo university nali sobola gikombako ne woba ofa ekitegeera ne ku institute awo namugira nnyo namukuba nnyo kalimi biki sister wange omukulu yamukuba akalimi namugamba muleke kagenda agezeeko kino kyayagala that's what she wants manga agamba omulimu ogenda gijawa tv ntono radio ntono wayere ani akumanyi bla nange ekyo wange yakiŋŋambako kyani akumanyi anti olaba our destination oba our destiny teziri mu mikono gy'abantu kati people forget that God always has everything kitegeera mukama yamanyi ogenda kufuuka kyenkya ogenda kukola kyenkya though abantu bo beefuula okutulabira kwegawera nga they know everything naye ate nga si bwe kiri so mami akuleka ogenda okola yandeka agamba kamuleka agenda nakusasula tuition yes because yali mutono n'omalako but I remember first semester si yansasulira I paid myself now nesasulira Kibuli ate not because they are innocent ne yali aganye kati ng'amanyi bw'anaagaana okubeera nga ntampeerayo tuition oba kijja kunnuma nkola eki ne mugamba nkubulire nze kino kyempuliramu emirembe kyenjagala ate ngenda kikola kaŋŋende in fact nze yeewandiisa n'okwewandiisa ku Buganda Royal Institute saagenda na muzadde olwama n'agamba owaki leka omwana w'omusajja omwana kaasome natandika okumpeeya netandika okusoma nga bwenkuba ebifaananyi byange bwenkuba ebifaananyi byange so how do you link up ate kati ovule ku institution abaana nga baddako okuva ku institution ofuna emirimu ku TV ogugwo gujja gutya ani akulimba abaana batoyanira ku institution eyo n'afuluma mu bino ebintu abaana ba university simanyi lwaki abaana ba institutes balina sebe emikisa abaana ba institutes balina emikisa kubanga nze kati abantu benkolera mu field gyenkoleramu olya nga aba university batono nga basinga bayita ku institutes so emirimu gyo kyakera byetaagamu Katonda kubera ng'osaba n'okuba omumalirivu wali awo nga weesanga kubukedde wano kati omanyi awo kyensooka okwebuuza maama wamugamba ng'ogendayo bw'oba tewamugamba omulundi ogwasooka maama okukulaba ku TV yagamba atya era yagamba ki what I remember nze kukedde wali wakolayo relative wange though yagenda but what I remember well business card yali called New Vision Group gye nabba mu wallet ya maama nagiraba mu wallet ya maama nenga this is Vision Group bukedde wow but I didn't know the person ningenda nenkwata esimu nga nsaba bayirayo nasabanga nze kyenyinza okugamba ni cruise byonna eddala tulikole buli kimu tukikole as youth nekyo bateweerabira mu bulamu Mukama Katonda is above everything ate gyali okitegeera wadde ali wala tosobola mukwatako naye gyali asobola okuddamu essaala z'omuntu okitegeera nze nasabanga nnyo because mama wange kati nafuna challenge ti mama wange ya losing hope mu nze nga maze osalawo decision eri eyogenda eri nagaago obulamu buganye ono ne future eno eyinza okuba onansaza kiwedde kitegeera ate simunenya because buli muzadde ekyo kisobola omutuukako kubera nga omwana olina kyomwagaliza naye omwana nalondawo kuba ddala some parents basooka kuba na busungu ne balabira okubeera supportive okitegeera eri abaana baabwe nasabanga ekintu kimu nga ngamba mukama nyamba find a way for me nsobola at least to prove my mother nti mukyamu nti ne wano ne kino kyengube neri nekkubo lyenkutte
nsobola obeera ow'omugaso nga mpise mu ddyo okitegeera nasabanga nnyo essaala bw'etyo one day nga nkwata business card eyo kano first yangimaze olwo nga ngenda wa ofunayo weekwekanga okuba essimu ngenda nga ate neekweka nayina essimu excuse me nali nguza essimu taata nga neeyiyeemu ka alukate weeyiwamu ka alukatero ng'otadde ku mukutu ki yali ayiteero waliyo n'akasimu ke bali bayita alukatero nga ekika ky'essimu nga bolaba tekino alukatero yali mu mango line eyo nasookako nengikwata nga nakafuluma ku ssomero then nemane neyiwamu ka alukatero ka smartphone ka alukatero nga kali awo no kabajenje nga ndi ku mukutu nenkubira oyo omwami nemusisinkana nengendayo ku bukedde nali mukalu just bakanyanga kumbuuza do you have an appointment bagamba yes I do katonda yali nange mwe mutukuvu yali antambuliddeko inda tinatuka ne mu office y'omwami nga talina buzibu mboba saakoze appointment oba ki talina buzibu nemuliramu awo kati nze nagenda neeno nemugamba taata njagala intani biki neŋŋamba wajjuza kubukedde okuwa internship olina okuba nga wafiirinze in papers gundi form you have to first fill in the form then ne bakulonda oba okitegeera emikisa we gitambula just know nze nyawe was blessed okitegeera wanatuuka ku mwami okundaba okwasooka nze ndi mukalu nemutuumirawo erinnya nga nfukamira natuukayo nga nfukamira obufukamizi bugwesanga mukuba onfukamira nga ndi wampisa nnyo ne bantunya ne bagala nekanaakaana natuukayo oyo omwami bambi nantunya naŋŋamba osoma biki nemugamba ndi mu kusoma ebyaddala naye nina talent nali sitya bino ebyokwemolamoli byabakazi nze nali sibina ze nakula sibina nsobola okukola nze gwolaba wano taata kigambo nno nga kyendiko ndi mukulya ku kigambo naŋŋamba ojja kudda wiiki ejja ku lwokusatu neŋŋamba kale ssebo kati because nali nkola mu bifaananyi waliwo kasho kena imitatinga kitegeera kati nenkakola ki nenkateeka ku CD byali byangu ebyo because nali manyi oteeka oli kamera neweeyigira newikolinga no editinga neteekako nemutwalira that week n'alabamu bwe yalabamu n'agamba then I will need your results nja kwetaaga gundi qualifications zo nemugamba tata nkyasoma nagamba at least bring me something nengenda kuki nenzirayo ku ssomero ne bampa statement of results okamanya akakapapula nenkatwalayo ko nga nali sinaba kutikkirwa nakatwalayo omusajja neyegamba nsoma ne batunula ne muwaaka nebanga kati bayagala live band kati kyekibi kyebasinga yensobi gye baakola kunsaba live nemba kubalaga mukazi gwe ne batya ne bagamba nange ne bagamba kino kiki nga ninga alinyiddwako oba ki okitegeera just no nange nagaba bugambi mukama omanyi omuntu okugamba okay ogenda kutulaga mukwano live performance kiki neŋŋamba totumye weesitukidde nga kyenagaliza embazi kibulaga akoze ekyo kibulaga asudde neŋŋamba leka mbawe nejjako waya nembawalaga ate lwalwa ne batunulatunula omugundi bya ndowooza eyewaabwe gye baali munda blablabla anga bwe nsaba mukama nankwatirako ne baddamu ne bankubira essimu the following week nga eyo gundi eki eyo idea ekoze kati ne bagispicingamu then ne coming up with something called muziki ku luguudo kitegeera waliwo omukyala awo bali bamuyita Sumaya Mwonge yasooka okuntwala ku luguudo I remember awowa Kalere ng'amanyi nti abantu olwo ogenze ku interview oba sure kati sure mutandise okukola yes nze tandika ku recordinga naye nga sina gwe nagambye ab'okusomero sinabagamba ne mama sinamugamba nabewaka sinabagamba nga ndi kugoba kyange nga nsaba busabi mukama nga mukama buli naku mugamba mukama kulembera nze nkuveeko emabega okitegeera
Notandika okukola shows, nengenda ne Namugongo ne recordinga shows. I recorded shows. I recorded like 10 shows. Not in one day, but in that week. Kati ne batunula mu waaka ndooza abakulu. Ne bawulira nga waaka yeeyagaza, waaka abanyumidde. Nga mwe webibanyumira. Nabo we baanyumirwa. Ne bagamba for sure, this girl, I know collage. I know kukola. Ne nfunira omukisa. Ne bampita. Ne signing a contract. When I'm signing a contract, just know nze mukama buli kimu kyange teyankalubiriza mbeera. Buli kimu kyayita ku gunde ku plate, silver plate. Nze nali sifaayo ku challenge obutonotono obwo bwesoogedde naye nze nali sikola ki nali sifaayo segeera. Ne bangamba bagenda tandika okundaga ku Lwokutaano ekiro ssaawa 5 ez'ekiro. Ne mbagamba mukakasa, ne bagamba yes, ne bagamba temunimba. Banaye temunimba, that is 2016. I think 2016 around June. Aw. Ne bagamba naye temunimba. Ne ntuuka waka ne ngamba mama. Bw'omala laga omanyi mama waffe yalina poliisi nga bw'amala okulaba gataliiko nfoofu ng'akola ki yeebaka. Atalinda biddako. Katukola namugamba nkwegayiridde. Keep your eyes open. Waliwo ekijja kye njagala olabe. Abaana b'ekijjomi. Kakkana. Mama oba kunaaza bigere nja binaaza. Oba biteeka mu mazzi bisiikiriza nja kikola. Ne nkubira ne sister wange awo. Ne nkubira I called abantu bonna b'eŋŋanda ab'emikwano. Bonna bemmanyi. Bempulira benjagala balabe ku achievement yange emu gye nkoze eki. Gye nfunye. Okitegeera. Bonna bekikwatako because nze nagambanga nina abantu munze ba family members munze be nagambanga naye for sure mukama tekonfuleko omuntu ow'omugaso so that this person amanya nti ebintu si babyogera bwogezi bintu bakola bikola ebintu bakulira ate n'ekirala you don't own anything, you don't own anyone's life okujjako ki Katonda kaganga nina benjagala ba family members okutegeera bonna nimbakubira nimbagamba ne please watch after gataliiko nfuufu ate twalwa munnange nga gatuuka nga gaggwa bwe gatuuka ne gaggwa mama omutima ne gutandika okuba banange bayinza obutabiraga banangenda kuswala mama wange yagenda olabanga ndaba ku TV yatandika okukaaba woowe omwana wange amaziga gaddala seriously bw'omanyi bukedde TV mu 2016 yali etya okitegera boning okitegera yali ekyali waggulu nyinyi mama wange yakaaba naga tekisoboka okitegera tekisoboka omuntu atannamala na kusoma tebannamutikkira jo ku TV yafunye yatya bannange kabankubire basista bange bannange Jomi are you for real bakwadde mbuwi oba byaddala bababa magama mukakkane katandika butandisi. From then my life changed. Bulamu bwange bwakyuka sigamba mbu empisa zange zizakyuka but my life changed. How? Natandika obbalwamu amagezi ne batandika omanya nti kosi gye natwala nali nkola ki saatoba nnyonnyonnyo mu byofuna omulimu because nze saatambulako kunoonya mulimu no. Wagezesa kisima kyo omulundi gumu? Kugezesa kisima okitegeera kugezesa kisima kasitoba ku kituufu okitegeera kasitoba ku kituufu ali talent ogyekakasa okitegeera ng'olina talent ate ng'ena ekintu okiwulira muli okyagala passion okitegeera lwaki ekintu oba togenda kifuna okitegeera va ku bino ebyokubeerawo omuntu n'agamba mwana sirina mulimu wakati nkoze eki omuntu n'omubuuza gw'osobola ki okitegeera naye nga nekyasobola kintama gwe kyoba omanya nze bwe nfuna obufunyi otukotya mu ofiisi katugambe bano kati ogenze ku TV kusaba mulimu ne bakubuuza kiki ky'osobola naga kyonna ekiriwo kiki kyote batumenye singa munfunira gwe mwona nawe munteeka bamenya okitegeera bamenya bibaleetedde n'abantu lowooza oba eno kaliya oba yakisiru basanga yakola oba it is something easy tekiri professional n'akamu ng'ate munnaye abaana babisomerera buli mwaka university zifulumya ne institutes zifulumya. Okay, tulina Jomi Nankya tukyagenda mu maaso okumanya tutuuse ku tunaatera okumaliriza naye nga era kale
eddalo lyo teribulamu mu program nga bwe tuliraba era eddalo tulaba gye lyava. So Jomi, omaze emyaka emeka ng'okola muziki ku luguudo kati? Kiweza emyaka emeka? Yeah, 4 years. 4 years. Challenges ki oba kifo kye wali ogenzeemu n'ogamba waliwo be nagendamu ne ŋŋamba eno blood producer tonziza oba kusobola kuba naawe togenda? Naye gwe olowooza nali ngenzeko wantu nga bansobola? I don't remember. Gwe wali olabye show n'ogamba nti Jomi oyo yamusobodde? Jomi n'agaanye okwogera naawe ssebo alina okumakinga sure alina okwogera naawe bw'oba w'opaakinze. Yes. Yenze agamafuta Mukama yagamba. Okitegeera agassociatinga n'abantu. I know how to associate with people. N'abadde anyize ne muteekako smile. Abadde yeeyita omuzibu nkanzi bantunuza mbatya kamera bayira kamera. Ne njikutunuzaamu ate n'oyogera. Nituvaawo nga tuli okay. Waliwo episode gye nalaba waliwo omukyala eyali nze temuntunuzaamu kamera ndi mu kufumba. Nkugambye ngenda kwogera naawe. Ogamba otya? That is me. Nsaga nnyo n'abantu. Ku bbanga ly'omaze ng'okola ku TV nkimanyi ku by'otunyumiriza oli mukyala mumalirivu. Yes, ndi mumalirivu. Ki ky'oyinza okugamba osobola kwesamarizinga otya gwe ng'omukyala? Nze omukyala okwesamarizinga mu Summarize Jomi. Side ki eriwa? Mu career wise. Career wise, I'm giving an advice oba I'm summarizing my personal life. Your career ebbanga ly'omaze okola ku TV ne program gy'okola challenges byonna tubigatte wamu. Byonna tubigatte wamu. Olyoka oyo okumbuza oyagala kiwumbira ku nze. Siko wakubuza but njagala mmanye mukyala kiggwe osobola kweyita kigambo ki? Nze ndi mukazi omumalirivu, omukazi atatya, omukazi amanyi nti buli kimu kisoboke wali Katonda because ndi muntu mukazi musabi nnyo ekitegeera. Ekirala the challenges zesinza okusanga mu mulimu guno gwenkola si nnyingi nnyo, ntono naye nze kunze kugwe zisobola okubeera entono naye kunze nnyingi because olaba Alan nze Jomi ndinga muntu ndingalimu abantu babiri because Jomi gwosanga ku set gwosanga ku luguudo si Jomi gogenda osanga wanene ngali mu bulamu obwo kitegeeza nina abajomi aba babiri. So ate sometimes abantu bagenda ne bandowooleza nti that is me. Okitegeera nga bwe mbeera ku luguudo yenze yooyo bwe bw'obulamu bwange. Eyo challenge one day nali ngenze wakiseka. Bantu abayayi b'ekiseko bamanya abamakanika. Kati omu n'agamba mune kaako katuusa kakanda kayaye nnyo kwata ku waletiyo kajja nakusala ensawo. Nawulira nga ntidde walayi nawulira nga mpeddemu amaanyi nga Uganda we mutuusizaawo nsobola okukwata mu nsawo y'omuntu okitegeera nti they judge me according to what they see nga ndi ku luguudo nkola okitegeera they don't know me. Sometimes ntule waka wange ne ngamba I wish these people get to know me, real me. I'm this good person, the calm person gwe tasobola kuteebereza okitegeera. Eyo ye challenge emu gye nsinza okusanga. Challenge endala nti abantu kyekyo nti abantu bampita mu yaaye bampita mu bbi, bampita mu lalu, all those names. Ate nze waliwo entuuka n'ekiseera ne ndaba nga tegansaana agamanya si gange because si kyendi ekyo okitegeera. Nyumirwa nnyo okulaba comedy kye kintu kye nsinga okwagala okunyumirwa. Era comedy store watovaayo? Mambo sivaayo naye anyway njagala nnyo comedy naye ate kye nsinga ennyo okwagala onyumirwa kulaba firimu. Ndi mulabi wa movies. So ngenda one dramatic ne tuparkinga laptop nanzijuza nenzira mu kisenge kyange. Enjogerere zitali njogerere? Nze njagala nnyo VJ Junior. So waba zoogeredde zinyanguyira nti ne mba nkola byange I don't pay much attention mba mpulira
naye ezitali njogerere balina okubeerawo ne and I pay so much attention to them naye nga si mostly sitera kulaba nnyo zitali njogerere nze njagala nnyo abaana ze bakoze eki ze bayogeredde zinyanguyira banyanguyiza embeera emirimu bajyanguya ekitegeera the advice gye nnyinza okuwa abaana abawala abali eyo naddala omwana omuwala asomye journalism maama wange mu bulamu bwo bw'oba tolina katonda tolina mpisa tomanyi kyoyagala kitegeeza buli kimu ogenda kifuna mu bizibu buli kimu kyofuna ogenda kifuna mu bizibu ebizibu ntegeeza ki gwagenda ogenda ku station ku kampuni y'abantu mbonoonya mulimu gwa tv bakozese ekitegeera basajja bakozese bakusabe sente ebintu modlo okitegeera nga le tekirina kukola ki tekirina kubeerawo ekityo oba ontegeera kyengambye nti just be real manya kyoyagala mu ggwe kyekisooka kyo kya byonna manya kyoyagala mu ggwe lekeraawo okubeerawo okubuukira manyi mulimu abaana abamu ababuukira obuukiza ekintu nagamba gundi nga yakikola because ayagala kubeera ku kilasi emu ne gundi wakalese yali obiiwo nga musoma mwenna ng'ate yali akulaba ng'oli kafala nnyo kitegeera oyo fala oyo yali fala olaba ku kafala kakikoze kalani kuluzi kyokka nga yasoma business administration oba yasoma nga yasoma education nenaga olaba ku kalani kuluzi kafala bamanyi n'okusala ebigambo tekasoma nakusoma tekagera na wala agamba olaba ku kafala kakikola mu kirasi yayitakola bulungi all that kati omuntu n'oyo najja n'agwa mu kintu okitegedde kati okugwa mu kintu modulo lwaki tosangemu ebizibu lwaki ebizibu tebigenda kutomera okitegedde otandika ogamba bannange ebyo bannange ofuna omulimu ku tv bannange ekintu kizibu bannange kino kati nze what I know kasitobera mu makubo matuufu ng'oli makubo matuufu everything is okay buli kimu kiba kigenda kwanguyira n'ekirala anyway kirala ki career wise maze career wise maze kati soko tubuulire family wise whose family nze nkulaba ku Facebook ng'opostinga taata ne maama n'omwana waabwe neŋŋamba omukulu ayiba yeeyitaani ku Facebook DiCaprio Kalemba Regan our papa Regan DiCaprio aliwa ago gammwe naye ffe tuga omukulu Shani nkutumiddeko nnyo wonna wooli mu USA ti obulamu bugenda butya awo wooli ndi n'omukyala wo tuli mu kutematema nsonga the way you're pulling yourself oli mu kwesikamu wagwan ate nga nesikamu I have ngambye omukulu liga ne mukyala wonoga n'ofunye engalo bw'oti Alani sagala otabula ensonga zino nze I have one papa we call him papa at home tumita papa me my maid and my daughter oyo papa waffe Kalemba Regan we love you so much daddy yagoge manyage kati mwenze simanyi wa mumuyitani soko mumpereyo obubaka gyali yani gwe ngobaka buva eri gwe leba daye eno interview abadde yaki eno interview abadde yakyala ni kuluzi omukulu musindikire ku bubaka oba buno obubaka bugenda mutuukako oba how but he knows everything he knows but I mean this is a message joyinza osindikira omuntu gyali naawulira bulungi eno mbaga mikolo nambaga gino gituliko sindikira omwana wa munno message okay papa Daddy Makeusa we love you so much we miss you yeah guys please remember us tujjukire eyo okukusalawo kwe yes he can't forget us I'm the official bae mama w'abaana walolo ebisiga
ebisigadde awo Alan Cruz ebisigadde simanyi tulinde mu kitundu kyaffe ekiddako ebisigadde simanyi mubiraba wa mubisanga wa mubisoma wa but all in all what I know nze mama w'abaana nze mama w'omwana ombwati baby Makeusa Malukesa. Nigwe okimanyi olina omukwano omungi nnyo. Because when I love and when I hate ebyomukwano obwo bulamu mwe tutambulira leero oyagala ekyo n'obira nga tyagala ekyo bwe bulamu bw'ensi kati kyekiriwo essaawa eno. Wakagwa mu love emirundi emeka? Nze nalisigwangako mukwano. This is my first time. Nayisigama mbu nalisibirangako na boyfriend naye mbaddeko ne boyfriend naye nalisigwangako mukwano. Omanyi ebyo ebintu byanjawulo. Kimanyi osobola okubeerawo nga wakabeera n'abakyala nga 20 naye nga togwangako mu real love. Yes. Weegomba abantu nga bano Mukama bwe yawa emitima nga gino ne bagwa mu love ne baba nga beeyagala ate nnyo omukyala n'aba nga ayagala munne ddala n'omwami n'aba nga ayagala munne ddala. Bino ebintu biba byakwetegeera Alani. Biba byakwetegeera. You'll get one. If you don't have one, you'll get one. Ky'omanya buli muntu Mukama buli musajja alina olubirizi olutamuliimu oluli somewhere. Lujja kunoonya olubirizi lwo lujja kureplacinga ekituli ekyo. Aladi. You don't believe in love. I believe. Ne gw'osabako. Nze nsabira ddala. Bw'oba osaba then you should start. Osaba ddiini ki? Nze ndi mukyala mulokole. Omusumba oyani? I have there is Pastor Tom, there is Pastor Sechisaka and Pastor Michael Ndubwisi oyo w'Eggana. Osabira nno ddala. Nnyo. Nejjomi abasajja abagambako eyo obakola otya? Ebyo tebibula because obwo bwe bulamu mwe tutambulira basajja muliwo okwegomba naye nze njogera amazima. By the way most especially nze Elsa gyali. N'ekitali ekyo nze Nankya kye neemanyiko kimu, I don't mess up with married men. Ekyo nakiyigira ku taata wange na maama wange. Mukitegeera? Era nze bannange Alani Cruz. Nze tunulidde abaana abawala ababeerawo ne bagamba nsinga owange yonsa simanyanga muwagala abeereyo neri. Bannange abaana tebamanyi kye boogerako. Eno ensi walako ffe tusabako ne tubaako mu makyaki ne tuwulira ebizibu by'abantu eby'enjawulo okitegeera. But to mess up with a married man, it is like giving yourself poison. Ng'olaba bw'oti. Oyinza obutabulabirawo naye later. Trust me, either bubulukukira mu baana b'ozadde oba kugwe kwennyini kwe kitandikira okululumira. These women curse. Okiwulira bano abakazi bakolima, bano abakazi baloga, bano abakazi batemu, they are ready to kill. Because Alani mwana, women batoba, they struggle with their men. Nze am a living example. Emyaka emitono gye mbaddewo ndowooza you see me the way I've struggled with my daddy Malukesa. Namusanga talina mwana, talina mukazi. Okitegedde? And talina sente nnyingi. Now are you responsible? Kati sawa zino, he's working, are you responsible? Naye nga kiva kuki kyonna kugumiikiriza. Nti omuwala yenna ali eyo. Alani mwe munawasa baliwa. Buli omu aba ayagala omusajja amazeeyo, avuga Benz, avuga ki, mwe munawasa baki? Kyemugamba temwagala ku bakazi balungi? Temwagala? Kitegedde? Kitegeeza. Awo okoonangawo nnyo. Kitegeeza buli muntu yeetaaga chance. Ate Alani togenda kuwasa mukazi mukulu. Era kitegeeza nawe olina okuwasa myaka gyo age group okitegeera. Okunyumirwa ki? Okunyumirwa obulamu. Okitegeera. Ne because bano abaana baafuuka baki? Bamane minda. Okitegeera. Baayagala ssente okusinga ekirala kyonna. Ekineewuunyisa muli munda mu nze. Ani mu Bible kiri luddawa? Mu Bible kiri luddawa? Nti yes Bible ekyogerako nti omukazi alina okuweebwa. Okitegeera. Naye ani batugaanako kola?
kirina we kiwandiikibwa nti eryeteeka oba kale Uganda. Nti gwe tokola watondebwa kuweebwa. Yes, natondebwa kuweebwa. But how? Anti kyembadde ŋŋamba nti tekirina we kyawandiikibwa nti omukyala tokola watondebwa kuweebwa. Kati Alani eyo gundi eyo koosi gyozzeemu nja kubuulirira abakazi banneetamwe. Eyo line gyozzeemu nja babuulirira banneetamwe ate bankyawe bukyayi. Paka ku makya. Because no, si paka ku makya bajja kunkyawa because I say the truth. Njogera mazima. Okwagala omusajja omufumbo tekiriimu fayida. Tekirina gye kigenda kutuusa, tekirina gye kigenda kutwala. Kwonoonera bulamu myaka na kwonoonera bulamu na kwonoonera mikisa gyo gya buki gya bwereere. All I know, mukama wakera ku makya n'akuwa boyfriend ne mwetegeera ne mwagalana ng'ategeera akwagala nawe omwagala okitegeera. Teriyo muntu ali perfect. Mu bracket ekyo kitadde mu bracket okitegeera. Teri musajja gw'ogenda kusanga ng'ali perfect okitegedde. But what matters? Brains. Sawa zino Tata Malukesa ne bamuyimiza ne bamugamba, Tata Malukesa, tell us your wife. Okay, your fiancé. Do you have a fiancé? Do you expect Tata Malukesa to say no? Of course no. Okitegera. But tekitegeeza mbw'oba talinayo ki other parties, tewali other parties. But abo teboogerekeka kitegeeza ki nti omuwala va mu by'okwesiriwaza mbu simanyi basajja benzi, simanyi basajja bakola ki. Malayika tolina gy'ogenda mukola ki musanga. Funa boyfriend wo kasitaba nga yakutegeera nga mwetegeera ate nga ne boyfriend wo ali hard working, ali ready okukola. Okitegeera mulimu abasajja atali ready okukola, atali ready kuzimbibwa. Okitegeera ng'ozimba azimbulula. Okitegeera naye omusajja bw'aba ali ready okukola nga mukozi omulaba, settle with that man. Muzimbe mugumiikirize mukakkane. Kitegeeza one day one time mukama ajja kwanukula essaala zammwe. Ojja tuuka essala olire ku silver plates ate tezirimu na pressure. Omuwala ne bamuwa emmotoka, sugar daddy n'amuwa emmotoka ne babeerawo emmotoka ne baginoonya nannyini musajja ayagala gikuba amasasi mukuba amasasi. Abo abaana nze mbalaba balina such problems. N'omugamba kati gwe wali olowooza ki? The man is married. Omanyi sente z'alina. Oli mukyala omanyi lwaki afaayo bw'atyo? Because sente z'alina alabika bambi bazitobera from zero. Goveeri yagala kuyisaamu gaali. You know, bawoza kimu nsimanya biki bane balina eŋŋombo nze ezinsina. I feel like oba doing what? Nekyalo laba. Ne respect. Omanyi omukazi, the only thing you can give yourself is respect. Respect yourself. Respect. Kyokka kyolina okwewa. Okitegedde? Kitegeeza omusajja oyo n'oba fine okoze naye. Natukesera n'akwerabira. It is his fault. Negwe respect ojja gisigaza nga gwe omukyala. You will stay with that respect in you. Okitegedde? So, anti waliwo abagamba naga totubuulira byakola nokola ne gaayi natukesera n'akudampinga. Yes! Ensi bwetyo. Bintu bikyuka, ebintu byensi bikyuka. Okitegeera? Si kirungi kunyooma, si kirungi. Ebintu byensi bikyuka. So, wakera ku makya n'akusuulawo. Si musango. Sigala ng'oyimiridde, sigala ng'okoze naye ekitiibwa ky'oba okisigaza. Kaddemu ako. Bw'akeera ku makya n'akola atya? Bw'akeera ku makya n'akusuulawo. Si musango ate si kipya. Tomwogerera. Okumwogerera kisiza buli omu engeri gya handlingamu obusungu. Gwe obuhandolinga otya? Obusungu. Gwe bw'akusuulawo okola otya? Anti tannansuula. Singa bakeera ku makya ne bansuulawo. I just kneel down, then nenkikwasa Katonda ne mugamba God. Bwe nziramu ne nkusanga ne nkugamba Jomi, ki ekyatuukawo ne kyali wange Shani? Tombuulira nze, tombuulira gwe Cruz. Not that woman. Bambuulirira. You can't say anything. Oba yayogedde ekyo bayogedde ki? Because olaba bano abantu. Bebantu bebamu bebakuwolereza, bebantu bebamu bebakusalira omusango. Abantu betuweereza abantu bakyuka. Bakyukira mu kiti nga mbazzi. Leero osookera ng'olina abakwagala 1,000, ekya nookera nga abakukyaye ate bali 1,000 nga abakwagala tebakyawera 1,000. Okitegeera? So, I know. Ne woonewozaako emirundi emeka, ne woonoyogera ebifaanana bitya, you will never prove them anything. Bo baliwo okulowooza kye baagala. Kati bino si byogedde, others are going to say. Nze saagala kuseka. Nze all in all,
kyembakubiriza era ekinjogeza nti omwana omuwala yandibadde ne boyfriend omu yandivudde mu ntalo z'abafumbo yalikoze eki. All in all, respect. We need respect. Respect someone's man. No, not someone's man. Nawe respect yourself. Naye anti kati ensonga zetwogerako omwana respecting omusajja omufumbo funa owuwo. N'omwana omuwala bambi we respect omusajja w'abandi bw'oba otya okufa nganze nze nankyala bwe ntya okufa okya ntya ebikolimo okiwulya bw'obinkolimira nga sina kye nkukoze it is okay tebijja kunkwata okitegeera because sina musango. Naye wemba nguyina mwana wa maama kati Alan Cruz nkera ntya nenda omukazi ng'ali mukaaba abaana be tebasoma abaana be mbula okubanga nze nzakutte bbaawe nze mutwala simanya wa ali mukugulira nze mbirya ntya ne binzikirira okitegeera abaana bato innocent children bakaabira ki because of me maama kikennyo. Jomi Nankya gwe tulibadde naye olunaku olwaleero mukyala ayogera bulungi nnyo naye ng'akagambo ke njagala okugamba mukwano gwange Shandi Caprio nti kyenjagala okugamba Shandi Caprio bambi olina omukyala ayogera bulungi bambi olina akawala kalungi bambi ka beautiful bambi kakuume bulungi bw'olabanga hakki endala eyo siramuka busiramusa at least tugambe nti tugambe nti wasiramusa official mulokole ne Shandi n'amala asiramukana okkiriza tasobola because ewaabwe bamukuliza mu ddiini ewaabwe balokole nnyo tuli bantu balokole ffenna naye n'ennyumba yange gye tutandise family yaffe gye twatandise nze n'omwana wange naye ffenna tuli balokole so he can't unless nga omanyi ebyensi asobola ofunayo ka official be ne kagenda mu Kurani bangambye nawudde bad black agamba Kurani ndogo Kurani nawudde bad black agamba Kurani ndogo pozi ng'afunyeyo ka official be kakasiramu ne kamugendera mu Kurani simanyi ne kamusabira zungana. Guys, musibe bulungi mwebala naye nga musubscribing ku Celebrity Track abantu bannyo tukyabayita Jomi Nankya ku Facebook, Instagram okosa manya ki? Nankya Jomi. Nankya Jomi. Nsosa Nankya. Ososa Nankya? Yes. Nankya Jomi? Yes, wona Nankya Jomi, Nankya Jomi, Nankya. Ne ku Twitter ko? Yes. Wow. Gw'omu ku baweereza baabukedde abatono abali ku Twitter. Ate ako kamanyiro. Bambi gw'omu ku batono. Ku batono Okyagala settlement yagenga. Ne busajja mwe bali naye batono abaliko. So I'm one of the few. Yes. Oyagala nkuwa ataliko? Ani ataliko. Twitter handle ya Kimura eriki? Kimura. I'm not sure. Kimura nzise. Okay, anyway, guys, subscribing on Celebrity Track, Instagram official Alan Cruz, tubeere nga ate tweyongera obungi, Facebook Alan Cruz, like my page, tubeere nga tweyongera obungi, Celebrity Track Facebook, Summit of Divorce ku Instagram abeerako bulungi. Yasaze akaviiri ennaku zino bonna akalabako ojja tegeera nti abamonko tebannafa bonna kuggwayo. Otherwise, Celebrity Track, musibe bulungi, mweraba. Celebrity Track, subscribe.